Omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Masaka ow'ekitiibwa Mary Babirye Kabanda asabye gavumenti okukwatirako amasomero g'obwannannyini n'ebikozesebwa naddala mu kiseera kino ng'amasomero goolekedde okuggulwawo ng'agamba nti bannannyini masomero naddala ag'obwannannyini bangi bandiremererwa okugaggula olw'okubulwa ssente ez'okugula ebintu ebikozesebwa kubanga biri ku buseere nnyo ng'ate mangi ku masomero g'obwannannyini essente ezeetaagisa okubigula kyenkana omwaka omulamba abaana ne babeera bonna basoma tebasobola kuzifuna okuva mu school fees. Akakabanda okwogera bino asinzidde ku ssomero lya Ekereziya Katolika erya St. Henry's Misiji Senior Secondary School ku kyalo Misiji mu ggombolola y'Emaanyi mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Busujju mu disitulikiti y'Emityana bw'abadde akwasa Ekereziya. Ekizimbe kyazimbidde essomero lino erya Ekereziya erya St. Henry's Misiji Senior Secondary School ekyekisulo ekyabaana ab'obulenzi nga ku kisulo kino abateereddeko kaabuyonjo n'ebinaabiro eby'omulembe bino byonna ebiwemmense obukadde bwa ssente za Uganda 400,000 abagattiddeko n'ebintu ebirala okuli emifaliso 200,000 bulangiti ez'omulembe ez'ekika ekya Golden Exco 200,000 esuuka peya 200,000 n'obutanda 200,000 wamu ne tanka ennene ez'amazzi 2 buli tanka ng'etereka liita z'amazzi 1,000,000 nga bino byonna abiwadde ng'ayita mu kibiina ky'ekyebyenkulaakulana ekya Babirye Kabanda Development Foundation ekiyambibwako mikwano gye giri mu kitongole ekya Crossing Borders okuva e Bulaaya. Kabanda nga tannatuuka mu disitulikiti y'Emityana asimbudde mu kibuga Masaka awali yafesiye olwo n'ayita ku nguudo ez'omu kibuga Masaka okubadde olwa Naluddugavu n'atuuka mu kibuga eky'omu Nnyendo kyokka yonna bakira gy'ayita mu kibuga Masaka nga beewuunya omukyalo ono gye yajja omutima omugabi n'ogwo guyaayaanira ebyenkulaakulana naddala mu kisaawe eky'ebyenjigiriza bonna babadde batuuka n'okumuyimiriza ku mabbali g'okukkubo naddala wano mu kibuga Masaka mu kabuga ak'omu Nnyendo ne ku ttoto ayiwe wawetedde nadda ku lugudo olugenda Evvira n'ayita mu disitulikiti y'e Kalungu n'atuuka ekyamulibwa e Lwabenge olwo nadda ku kkubo eddene erya Mpigi Kanoni Gomba Sembabule olwo bw'atuuse Butambala n'akwata ekkubo eridda Emityana bw'atuuse Emityana ku ssomero lya Misiji Senior Secondary School atuukidde wakati mu kire ky'enkuba ekibadde kifudde mba ng'oyinza okulowooza bagigubye mu ggulu eno wadde enkuba ebadde efudde mba tekiganye bayizi abazadde abakulira essomero lino n'abakulu mu Ekereziya okumwaniriza ng'olwettu eddene lino lyabadde yeekikidde essomero lino lituusizza ne faaza avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu kigo ky'Emisiji Reverend Father Dennis Kagwa okuyoza ku munye olw'ekyo kyalabye kyabadde tasuubira nti kinaava mu kitongole kya Babirye Kabanda Development Foundation. Abayizi bakira basakanyiza waggulu mu kuyimba ennyimba ezisuuta ow'ekitiibwa Kabanda Omukungu Charles Kabanda awamu n'ab'ekitongole kye olw'okubadduukirira mu kitundu kino okubazimbira ekisulo ekisookedde ddala ate nga kya mulembe. Kitiibwa Kabanda mu kubakwasa ebintu bino
wasinzi denasa wa government edukirire bananyini masomero nadala gobwa nanyini mukugagula wo wansi wente kateka yokulwanyisa obulwadde wa COVID-19 mu masomero ngagamba nti senga government tegenda maso n'okukola kino tesubira nti amasomero gano gana agondera obukwakkulizo buno bonna olw'ebbula lya sente nti kubanga ekyetaagisa amasomero gano sente entonotono ziyinza okubeera obukadde nga 30 okugula ebyetaagisa nga kw'otadde n'okutereeza embeera ey'okusomera abayizi basobole okusomera mu mbeera eyeeyagaza. Nonoto government naye tukwasizeeko omulimu gw'okusomesa abaana mulimu gwa gavumenti. Gavumenti etukwasizeeko, gavumenti ereese olukalala olukangaga olw'ebisaanyizo byeyagala tubeere nabyo nga nanaakuggulawo masomero naddamu private school. Naye gavumenti evajja okuvayo netukwatirako yagamba sigenda bakwatirako nasoma nekiwulira nga nemmi nga bakyogera. President yagambye bagenda kuzimbayo amasomero amalala 13. Lwaki tokwatirako nga naagaliwo? Balandiza kikoze eki? Kimeze. Setyeneleza mazo okumera. Lwaki ojja n'okikwatirako? Kati abasomesa bafadde mu COVID tebalina kasente, amasomero ne sanitize, sente zinagula sanitize tezirabika. Zinabadde ngezaako okwetereza ku substitute. Naye nakuto obukadde 16. Nga ngezaako okuteekateeka. Ebitono tono. Ebisoboka naye nangeza okufuna mu listi nga nyinza okubanga sinatu wako na wakati. Obulaba babiri nze asobola okufuna $16 million mu COVID nange ndaba nga tebisoboka ate abeene emisigi. Era tujja kusaba gavumenti etukwatireko naddala amasomero g'obwannannyini sobole okulabirira abaana baffe. Tewali ggwanga likula ng'ebyenjigiriza byalyo bifo. Wawo ng'ekitongole kino kibadde kisanye essira mu kuzimbira abaana abawala ebisulo. Ku mulundi guno ow'ekitiibwa Babire Kabanda n'omukungu Charles Kabanda bagamba nti ekibazimbisizza ekisulo eky'abaana ab'obulenzi baagadde kutumbula byanjigiriza mbaana ab'obulenzi olw'okuba nti balagajjaliddwa nnyo naddala emitiyana nga basinga obungi basiiba ku nnyanja wamala nga bavuba. Nasazeewo enda yonna gye tuyisa tuzimbidde baana bawala gyebisulo era bwenagati tugenda kugulawo kisulo ky'abaana balenzi abatuona ne beekanga kisulo ky'abaana balenzi kubanga buli omu bafa ku mwana muwala. Ku mulundi guno twayagadde tuzimbire abaana abalenzi ekisulo tulina ensonga. Abaana ffe tunateeka abaana bawala ne basoma nga balenzi tebasomye. Abaana ffe abawala bajja kufumbirwa abasajja batasomye. Noolwekyo twaga n'abalenzi nammwe musome mutekemu amaanyi mufune abakyala nga mumaze okusoma sikati mufune abakyala nga mumaze okusoma abayivu nga nammwe muli bayivu. Ennyanja eno wamala tugyebaza Mukama yagituwa. Naye twagala tugyeyambise bulungi. Genda osome degree mu fisheries okomewo wano ovube. Ate tagenda kuvuba olwo ng'omaze okufuna degree mu buvubi tojja kuvuba. Ogenda kubanga oleta maato. Amaato ag'omulembe guno Omutebi agatabeera nko wano mu misiki. N'ebyennyanja okubitereezaamu ng'opaakinga ng'otwala n'obulitindi ng'otwala bweru wakomaze okusoma. Lwaki tuwehedde ekisulo kino? Nga twagala muvube amagezi muleme kuvuba mmamba muleme kuvuba biyamba naye musome wano wano waliwo amagezi agenda okubayamba okubeera ab'omulembe ate ab'omugaso mu nsi. Ensi basaba ne bannyabo ennaku zino abantu abatasomye munansonyiwa. Ng'obanga tewasomanga oli muzadde somesa omwana. Omwana aba yakula somesa omuzzukulu. Omuzzukulu aba taliwo somesa omujjwa. Ensi esobola okukola ki? Omubaka w'ekitundu kino mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Honorable David Lukyamuzikalwanga ono wakati mu ssanya atuuse n'okufukamira ku ttaka wadde mubaka paalamenti ne yeebaza omubaka Kabanda olw'okuba n'omutima ogwagala ebyenjigiriza era ogulumirirwa abantu. Mutabani wange Bizige webale nnyo webale ddala. Guno si gwe mulundi gwange ogusoose okufukamirira. Bwana webale. Wa
wabula asinzidde wano n'akinoganya nti singa gavumenti yali ekola ekisaanidde mu ssente eziva mu bawi b'omusolo, abantu ba wansi baalisobodde ng'okufuna obuweereza obulungi, ng'atuuse n'okusabira omubaka Kabanda obwa minisita bw'ebyenjigiriza olw'ebyo byakola mu kisaawe kino. Nze neebuuza olumu, nengamba abantu nga bano ne batabwa bwa minisita bavunaanyizibwe ku byenjigiriza, kubanga esooka bali mu kintu kye bakola ki kyebamanyi. Ninuula omuntu nga bamuwadde obwa minisita n'okaaba n'amaziga n'ogamba kiki kino? Naye kasa Katonda alaba essaala zaffe. Ebituka by'amaziga kwe kuba nti abavunaanyizibwa ku bintu nga bino tebabikola. N'okwata millions and millions n'oziwa omuyimbi, naye nga waliwo abakisiiba ku mwalo abeetaaga okusoma. N'okwata millions of millions n'oziwa bloga, naye nga waliwo ayagala omwana we asome. Kati maama tweyanziza, ngenda kusaba bazadde ba mikwano gyange bannabusujju nti bw'owulira kaabirako gw'owoowoola, oba ompulidde, bw'owulira kaabirako gw'okola ki, munyambe muleete abaana bakole ki, kubanga abuuse ebitundu bingi n'asala wajja ebusujju. Ya Reverend Father Dennis Kagwa nga yavunaanyizibwa ku byenjigiriza mu kigo ky'emisigi, wakati mu ssanyu erimuleetedde n'okwoza ku munye, Katonda alemererwa okwogera. Kyokka oluvannyuma ategeezezza ng'ekikolwa ekikoleddwa omubaka Kabanda n'omukungu Charles Kabanda bwe kyongera okuggumiza entereza ya Kereziya w'Omukama ey'okuteekateeka omuntu ajjudde. Ne mwebaza ne Mwami Kabanda taata watono ate ne gurupu yaffe ya Babiri Kabanda Foundation olw'omulimu omulungi gwe batukoledde wano emisigi okutumbula ebyenjigiriza ate n'enkulaakulana yaffe mu kitundu wano. Ffeka Ekereziya omusingi ogw'ekigendwa kyaffe kwe kulaba nti omuntu omulamba afiibwako kufa ku by'omwoyo naate kufa ne ku mubiri, omuntu omulamu. Awo nno ebyenjigiriza kye kimu ku mpagi oba yemu ku mpagi Ekereziya gyetwala nti nkulu. Awo nno twebaza Babiri Kabanda Foundation ate ne banafuna otuyambye okulaba nti kino kyetulabye olwaleero tukirabye abaana bonna baana ba ggwanga ono gavumenti eremenga mpozi teka miziziko mu byenjigiriza, wabula ewagire ebyenjigiriza ate n'okulaba nga eyikiriza ebifaayo kwenjigiriza okutumbula ebyenjigiriza mu bantu nate n'enkulaakulana. Omuyizi n'akulira essomero lino namujjumire babadde nalya mwoki wa gonja ng'omuyizi atuuse n'okuwabula banne bave mu by'okuvuba bakimanye nti tewali kisinga kusoma. Awe bakolaganye okuleeta ekintu kino tuliyaliti batwagaliza kutumbula byanjigiriza. Nsaba buli omu okuva ku muyizi, omuzadde, omusomesa, fabali mu leadership, bakama baffe mu Kereziya nti amaanyi gano fenna tulwane tulabe ntukola ki, tugaganyulwamu, waleme kuba wagamba yadde bateekawo n'omufaliso nga gwabwereero wange yasigala avuba. Tugenda kuba amaanyi gaabwe tugatemeddeko ki, ettaka songa eno effort ebadde kumbayi nti ddaladdala nga bakirese yadiyinzizo sigalayo ne tuwulira biwulire nti eribaga b'emifaliso n'eddoomu wano ffe twafunye ekyobulambuzi fo nalibo tewali ayitaawo n'atayimirira ku kyama ku binaabiro bebuzoba mu kibuno n'abaaka buno obutongo bayo mugobe mugenda kunzibugaliza tayiro zibuveewo muveewo buli omu ayagala otuuka alabe ku tayiro. Mwana ekisulo kino ngera kikwebaza olw'ekisonga nti tubaye tetulina abalenzi kisulo era nga tuli balunnyanja, tuli balunnyanja bwe mba wano ngenda bugenzi nga nvuba sibifanako kyokka nga ebyokusoma bye bikulu era bye birina okutwala mu maaso.
naye olwokuba nti mbali sinawo empeera kusomero waneeno era abasomesa bange basobola okungayidingira nga nzirayo eka ebyokusoma sibiriiko naye maama okuva lwolese lwotuzimbidde ekisulo ekyabaana abalenzi wano kusuubiza nti tugenda koola bannaffe abalala bonna basobola okujja wano tusome kubanga okuvuba tetulina fyuca tetulina gye tugenda funamu notuwe ebinaabiro ebyatalazo obulamu bwange bonna mbadde sibirabangako era mbirayo wano kusente enume nkwebaza maama olw'enkulakulana eyo gyotuwadde era maama nkusuubiza nti toliddamu kuwulira nti abaana ku sente enule oba mbali mu kyalo nti bagenze kuvuba tebali ku ssomero ekyo tekiribaawo nkusuubiza bo abakulembezi ba gavumenti y'Emmengo mu ssaza ly'e Busujju nga bakulembeddwamu omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala essaza lino ery'e Busujju Kasujju Mark Jingo Kaberenge tebalutumidde mwana era nga basinzidde wano ne bategeeza nti ebyenjigiriza mu kitundu kino bibadde biri mu kudda mabega olw'ekimu ku bizibu nga be baana ab'obulenzi obutaba na bisulo mwe bayinza kubakuumira nga kino kibaleetera okuggwera mu kuvuba bw'atyo n'asaba abazadde okukozesa omukisa guno okusomesa abaana katukola n'abasomesa baffe muli mu lockdown eje muli temugamba terujja kudda misigi mukomeye omusomesa abaana ntandikwe koze eki ngira kusomesa walungi abaana gira kusula walungi abaana bagenda kupera mu mbeera ennungi hoda tuyanzanye tweyanzeeke banaabira walungi nije kusomesa wabeera mu mbeera ennungi bwe n'omuyizi ngali mu mbeera ennungi kakati fena tubere ba ambassadors b'essomero lino abali wano mwenna mwenna mudeye mugambe buli muntu yenna gyali nti omwana mutwale wa misigi kabaka omusigi gw'ebijigiza lwetalo lwaliko kuba nimukwatizaako Ssaabasajja Kabaka ja kumutuusaako amawulire lwenamusinkana omukisa nga guzeewo gulabise ndi mukuloopera kyokoze mu ssaza lye ery'e Busujju bannabusujju mbagamba kimu nti tujje abaana mu nnyanja essaawa ey'okuvuba yaggwako ssebo Kasujju mu ssaza lyo lino Kabaka lye yakuwa omukulembererako ekizibu kyali ekkulu ekikulu n'erya MP byebyenjigiriza ebinafu tulowooza nti bannabuddu bazze twongera ssomo bannabusujju twerwaneko ntera okugamba abantu gye ntera okuba ntikwata ku mutwe gwo nammwe nja bagamba ntikwata ku ki okugamba ebigambo bino nti gwo ntawaanya bw'onootereera nga nange ntereera kitegeeza ki bassebo ne bannyabo ebitutawaanya mutwe mutwe ku levo ki weeterewo kyoyagala ku mutendera ki naye omuki ku buli muki twetereeze bw'oba gwe taata ewaka gwe mutwe weetereeze bw'oba gwe maama nga gw'oddukanya amaka ago gwe muki weekole ki bw'oba edi prefect mu ssomero nga lino St. Henry's Misigi nga gwo oleetawo banno okuba zituyita entuli otolosa banno katolwayiro owekitiibwa Bire Kabanda tuwadde Dometre ndi musajja wa Kabaka Nsubuga Robert mu disitulikiti ey'emiti yana ku ssomero ly'ekereziya katolika erya St. Henry's Misigi Senior Secondary School